mutandise okunziba nabagambye nedda gundi gwe kenyini gwe yangambye kati wuli abyoddamu nti ne sementi awedewo gwe kenyini gwe yangambye nti emisumaali gigenda kumala nenkuwa sente ezimala nenkuwamu ne excess nekugamba yongerako kiro kati sikyabisobola mulindeko nze nja kwejjira nze kansoke ntuke ku site bana abantu bafuuse bayaye kibannange kati sementi bannange kikati badde mmanyi nti buliti zongenda kuzimaliriza nina kola ntya yes obadde otya mukulu osawo okuva lwenaku nga nnya nnya oba wiiki natandika kulya mubiri nga gunsisi wala tandisa okwetakula kwetakula naye ate kakirabika kyeyongedde bweyongezi ndowooza kati ziweza ennaku nga ssatu ngenza okulaba sikyasobola kutambula ntambula njagira bujagizi neamba olina abakyala bameka nga wokimanyi basatu abatongole basatu abatongole abatongole bali basatu ate bano abalala naye kano kisinziira nga womanyi naawe ebiseera byenkuba oluusi ozimanyie ne munange oba tonatuuka waka ate ne babayo akagambye okubudaabuda mumbeera eyo nowekakangange waka totuuse naye kati okuva nnaku nga bbiri ssatu wenasembayo nekanukanu nakajjawo namuŋoona mubansereko kati ntambulanga mugagga ntambula njagira nsiyibwa muno nsiyibwa muli kakati muzeeyi tukyanguye olina nziku akakyo kigenda kwetaagisa okuleeta bakyala bo bonna bano abasatu abatongole nabano bonna bonna tubajjanjabeoli musajja munange kakati mbagambe nti mbaleeta kukola ki nze navuddeko kalunsambulirant anze ndi musawo nze ndi musawo era kati ebisibitya nze ŋamba bugambe banaye mumanyi mulina enziku mwenna kola bwoti koli musawo nekino okitegeera sisobola kubaleeta wano kubagambamu munaye nina gyenajja endwadde nti ate kati mwena mwenambako ebizibu ate otya kati ŋena kujjanjaba ntya haw kola bwoti yamba nze nzazze gyoli nabo banajja olwawe banaaba banakujja banda batya nti semaka nti ate nze nnatwalidde gundi kalunsambulira abakazi bange bonna muzeeyi obuzibu buli bwe buti nti sisobola kujjanjaba ate oli nga neetajjanjabiddwa kati ne mubansiize bensuubira bansiize tewali wewaka kukanukanuka anti katutegeeza nabo wabasiize dda kyogamba tonaba kubeerako nabo ati kati olwobasemaka oba kati kyenkugamba ekyo naye kyenkugamba endwadde yali ya kanukanukanu ku lwokubi olwawedde kano nedda kati salawo kimu eitha nkujjanjaba oba munaye muzeeyi ogenda ekyo kyandibadde kikunaye nga akasente akasente kaweddewo muzeeyi bakuwa ekitanda ogenda kunyamba buyambi nga musajja muno wendifuna akinja kusasula andabayo kyangu nnyo ogenda kulekerayo akasente akatonotono nze nkuwa ekitanda nkujjanjabe kati bano abala bwe bajjanjaba bagamba nti oli mulwadde wa mutima sijajjogerako eri naye lwakuba nti ekyokulimba kiteekaku omulimu gwange mu katyabaga olimba ku lwa musajja munkitage era ŋŋenda kulimbira naye kati madde yayongeramu akasente beba bankutte nange nfune akasente kembawa basobole okulimbaka ezo zoyogerako kakiri bwe kiti sasulayo akakadde akasooka kati bwebalekedokita akakadde okwogera bwoti bwoti ngaogamba nti nokalyawo kati muzeeyi mbadde nsaba twanguye oyagala nkujjanjabe oba nedda njagala kati genda bakuwa ekitanda naye siina kakadde nkugambye nja kusasula linda kasita nakakubakuba katonya namala okwanika omuwemba nja kusasula musajja munnamuzeeyinaawe genda sasula akakadde bakuwa ekitanda owone muzeeyi salawo kintu kimu oyagala kuwona oba njagala kuwona okimanyi nti ogenda kufa wange okimanyi nti ogenda kufa leka naawe kati salawo kubanga nze njagala nakugalawo ofiisi obudde mugenzi sokoleke musawo nyambawo njanjaba kakadde njakaleeta nja kutunda endigaza onookaleeta nja kutunda endiga zange nasi ono jangu omuwa ekitanda wanziku musawo mpola kikulu nze ndi musawo ebintu sibirumamu mama ono muwewe okgenda kale tobyasanguza nyo muntekeko amacupa gendi tunalaba ekiddako kale